Okay, kwa nini zanyo mwonoja laba wanawo sinzi dokulaba. Ito nse ndi msanyo funyo. Kozi program ya lero umuliro. Chimuche gamba subscribinga, likinga, sharinga. Oruwa lero ninabasenga. Ninabasenga mnyumba. Bili mwali mloza nti basenga bedaba miaka nsanvu. Katuina abana abato. Abategera chintu, abategera omuzanyo vokutambula. Emabega kao, nakulaga kumwami yali yewana. Nti ye, mokugula, kabaka. Yalinga gamba abakyala abasinga bonna bali mu business ezo ezengo yesimanyi ezaaki betunda. Kakati olwaleero ne nonya kubasenga bano. Batunnyonnyole. Sigenda kubogera amannya buli magenda kubayeyogerera. Senga. Sense kulaba. Nange ensanyusa basinkana. Senga ngo nyirira nnyo. Ii guno omulembe gwa kunyirira. Amannya ne ddoboozi. Amannya ne ddoboozi nga mpiti wa senga mbasaliza na byange. Sengo bina byosaliza nabyo. Nawo kiraba bulabyo kuva ku ndabika tunula ate kiri munda kisaliza kitegeza nze senga mbasaliza na byange. Senga iwe saidi eno. Amanya mila kwa muom. Nga bulijjo nenga mwe nabatula bamba tumiddeko. Mwe bale kwagala ka China TV. Era ndi mwe nsime nyo kubanga mchazizako. Mila kwa muom. Obuwomu, babula babati, bakasa batya nti mira ku muwomu. Kuba mira kutayinza kwemanya nti ye muwomu. Obu kati nganze, abantu like era babuuza owooma wa. Naye njagala okakasa nti buli kimu ekindiko kiwooma, n'okuviira ddala ku ddoboozi nga woliwulira, ne ntunula, ne ndabika. Wabula, nkujukiza kintu kimu nti ekisinga obukulu subscribinga. Likinga, sharinga, akadako wakanyiga mchiba chikulu nyo. Senga kachaina, wali umami wana kutuwa ina inatugama nti abachala basinga mwetunda, chitufu? Abachala basinga mwetunda, mm-hmm. Na yebi yaukana, enetunde yaukanamu. Abachala abali mmaka, ngamuaba wasa abachala mwe, betunda. Ngoyaka loka kasanti omuchala oyu yetunda, wekela kumachoga numulekirezo kameza, wogendo okumanyanti omuchala oyu yetunda. Chechila ganti buli mchala yenna yakola ki yetunda. Abachala abali mu business zaabwe nabo bayinawe betundira. Omuchala atambuze mmere naye ayinawe yetundira. N'omuchala ali mmaka nti mufumbo wa mpeta. Yetunda. Malaya wo. Lwaki? Lwansonga gwe gano okuleka wezo kameza. Senga omuwomu. Wamma abachala basinga mwetunda. Okusinziira kachaina wa Gambia. Nze njawukana muko ku nsonga ye. Olwachi, nti na wankubada wachala betu ndia mumbeleze nja ulo. Tuina betu nda kustweet. Tuina ya betu ndila kusimu. Wali ya betu ndila for connection. Nti gunja connect nze kugundi. Na yu omugami nanti abakazi ba wakaba nja ulo nyo. Nti omukazi wa wakasi ulo kujamu empale. Umami yu na omugami apunange lero za abuze. Na agumi inkiliza. Na ya tono guo sanzo busanzo. Uwa msazi kaduka kino na kugama nti njagala kumpa ako. Peso wala kumutu nga toa inachi. Nga toa ina sendi. Na ato wewaka. Chigumi inkilizo ulichisi nzira mkwata gajiba kulachi. Jemukwata gana munu wa muami wo. Oshitaga na kubadenti fene chituwa ulanti. Omusaji wabaku yingi denoli agena mui ingira mwe wakako nanga neba keko. Na ya ate enietunda ya nja ulo nyo. Mwafunza bachale wakate betunda. Tebe tunda, ato wenga miyati mchala waka yetunda. Nga ya kwa atiduo mwami mwusubi na manyata mchiti ngako. No, nagano kulekeze waka, oba sendeza wano kulie waka. Chitegeza jamu kwa tachi, ama tayi, ntinange mpastate kubwa rensonga, oistuwa lamba malaya wa, ebweru, katinange kula chi, zimpe. Awe enja ule wejira anti wabako kute. No, nadia bada zo bata sagama, mchala no yetu na nata. Oko muomu, teri muntu ya naguwaliwe basena ingata kuwa decent. Ngatemuli bafumbo. Boyfriend, chisoboka. Nga boyfriend nga mua galana. Asobola okujanga mwemanyi de banga. Na uga valido sina na hati nga bulijia kuwa. Nga so kuweleze zokula without anything. Nga tamaze kuweba kako. Toa inaguwa liyoyami. Inoka akamuweba ambi. Engeri jestari Yesu. Inti ngenda kuyamba. No, nyamba yonanga nyamba. Sayaka chai inowa iliza. Abachala wafumbo tebetu ndanti. Nze nchidamo, nze nga senga mbasaliza na byange. Manye chikwatagana ku bachala, manye biruma abachala. Nsobola okutegeera nti wana omuchala chitulumye. Bisera bisinga tutambula mukubo naye nga twegumya. N'otambula mu lugudo nga wulya mbutufu wegumya naye nga wanditeekeddwa. Gwo manye kye bayita omuchala ne waba boyfriend wone wabaani oba bawo. Nakeera ku macha, bawo nakwebakako, n'atambula n'agenda nga takulekeddeza kameza. Gumanchi baita omuchala ngo ina boyfriend wona otindige geno no genda yo natakwa de transport. Anti omwo mwagambye zabuze. Zisobola okubula. Zabuze mirundi emeka.
Omanyi byawukana kyetwogerako embanga kyongambye kyonyinyonyodde nti buli mukyala yonna yeetunda nkikunyonyola mu experience gyemba mmanyi omukyala we wakasa otegera nti leero omwami wange yabuliddwa ssente nayiwawo omubiri newe okikola padde kitegeeza oba omaze okundoozinga mba mazo tandika okutema amakubo amakaga nga wembanga agala mba nyino nnoonyayo kiyambi asobole okumbeezaawoko sobole okubanga nange entambuza ekintu buli mukyala ali eyo atulaba ng'oli kusenga mbasaliza na byange bannange buli mukyala ali eyo otulaba njagala okeere ku makya weesiiga ebizigo oyambale olabike bulungi bukeere ku makya ogenda osisinkana omwagalwawo oba ogende ewa bbaawo nti omutegekedde ka wayini oba akalabo konna omusajja oleme kuwa kasimu olabe woonoowulira bannange ebyo ebintu bituluma ng'abakyala kati nze bbaawo nina okuwa kasimu lwaki olowooza bakyala bakeera ku makya ne bakuba mu nsolo empi natulika nakaba nagikubamu eppaba nagaa gundi gonkabiza amaziga ago mu maaso ogikubamu nembaki iyi nosiraana bannange ebyo bitengotengo bituluma nga tusika enfuli tulumwa abasajja mwenna abali eyo njagala mukimanye nti omukyala akozesa ebintu bingi okubeezaawo matiriyo oyo gwetaaga era buli mukyala yenna nze nkiddamu nti yeetunda naye neetunda eyawukana mukyala w'ewaka tebeetunda nti bagenda kugenda ku basajja babagule naye beetunda ssente zokka meezi ez'ewaka gwe gaano zimuwootegeere akyagamba mbu kyatteeka buli wenneegatta naye ninomuwa ssente sirina tuli bafumbo tubadde ffenna emyaka kkumi lwaki efuuka bbale neyomuwa ssente kyenjagala okumubuuza lwaki oba tamwebaseeko era amulekereza akameeza lwaki oba takwebaseekera akuweza akameeza kati njagala nkiddemu oyagala kungamba nti omusajja wange ne waanaaba tanneebaseeka agenda kumpeeza okkameeza lwanneebaseeka alime kulekaza akameeza akameeza kapadde anti lwakwebaseeko talina nkubuuzizza ekibuuzo era nga nkiddamu anneebaseeko kituufu talina ngambye nti talina paka ddi waba kinnyonnyodde leero nsobola okitegeera kuba nange ndi muntu nkola zisobola okubula n'omwezi awe tuli mbuye tayinza kugumikiriza mindi gisukka gumu nga bawe tamuwa ssente yes kuba omuntu yenna ekifuula omusajja nti oli wanjawulo ku bantu abalala buvunaanyizibwa era ofuluma mu maka ago ng'okimanyi olina obuvunaanyizibwa bwokoze eki bwolese ewaka leero bwe ziba zaabuze ekituufu tugamba mugamba enkya ndi zaakoze eki zaabuze abasajja kibakakatako era nsubira naawe okimanyi okulekera abantu b'ewaka ki essente ezigenda okubayamba nti omukyala kulinamu abaana abaana beetaaga obwetaavu okitegeera noba nga wasuze ne mukyalawo nga leero ziganye akitegeera ziganye tojja mujuliza nja kitegeeza akamanyiro kaba kakola ki akamanyiro kaba kakula kitegeeza ajja agenda kulemala azigabe ng'ebweru nga gwe woyiiza abaana b'omukene so nze abaami abaliyo mwenna abakyala b'omumaka fine babalekera daily income naye bwe nkugambira nti era situru bakyayawukana kuba nabeetunda nti nze miracle leero ngenda ava wano kojja onkubira essimu toli bba wange waneegombya ngenda kujjawo nga nsubira ki ate ekisukka wakati wakakadde oba ataano oba emmeka wotazimpa nja kunyiga kitegeeza bwenaddamu okuba essimu yange sigenda kukwata essimu yo naate omusajja w'ewaka ne wakuwa omutwalo gutya oba muki mumativu nnyo olw'ensonga nti yakubeererawo oba olwadde yamanya nti tolina lugoye yamanya nti mukazi wange asiwuse ye tageeza enviri oba ez'ebizigo okitegeera era abasajja bonna bakola ekintu ekyo mbawa gredite naye nga gwe omusajja oli eyo nga olinda bunezikubaka mu magulu g'omukazi nga tomanya bwe bagula kizigo tomanya bwe bagula nga tomu kigere ky'omukazi mukwano ebyokuganza biveeko ekizigo ngula kyakigula sola kyegulira ffenna tuli bantu ate ffenna tunyumirwa kyandibadde bwe kiti nti buli mwezi omukazi walimu adde allowance emubeeramu ng'omuntu nalimu okukusabiza kuba omukazi tagenda kujja kugamba nti neetaaga nnika kitegeeza akasente komba omulekedde kagenda okukwata kakole ki agule ennika okitegeera kagenda okukwatako agule ekizigo tojja kubanga bunaku ewakolekawo nusu kanaana olaba ndowooza embeera y'ensi weetambula esente ntono nnyo tajja so afisaako ezigenda kugula bizigo oba yadde ennika so abaami baffe abali abalungi nga tonnayima nga tonneereega tunuulira omukazi oyo we waakutadde nendabika ye lemu ogenda okwegomba bali ebweru ng'owaka omusiiwuusizza nyiriza owewaka naye asobola okunyirira ng'abaliwa abali ebweru tulekerawo okuwasa kati tugulenga buguzi kuba mulinga abagaana ebinaasa mugenda tuguza buguza mulina okuwasa n'owewaka wamugulako era okyamugula nze kino nkiddamu nze seetiriya nze bampita ate erya ntamu omusajja yenna buli woolikeera ku makya n'oyimiriza omukazi n'omugamba mbasaliza yimirira awo oba omaze okubala ssente z'ogenda okunteekamu
Wacho kuimiriza nina kusoka kubala sendi. Kubalu ansonga, tonsanze mubitoke, tonsanze nganzi lugala. Noyo gosanze ngaduga lerosu, ogenda kugula mapero, gamutu walire. Nze mbasalizo, sanze nyirira. Nesi, gevizigo, nekuba perfume, ntambuli ya mubiduka irante kama amafuta. Kati gongame, ntino togenda kumpa sendi. Anti nkwe gombi, eche nsonga chinkuimiriza nesi ina sendi. Kati ya tuwa njagazachi. Nkuwa gana ngomu. Anzo, musa jaye nanga looza, nti agenda kufuna nsengamba saliza. Eyanyu, milobu nyumiru watambulage, ndolo kuwa yeye gombi. Mkuwa na ugena kwe gombe nsena, ugena komawa. Tachimeti ya bakazi banji kubasajia. Atibi yebiche ebyo. Baba anji, wasaba kazi kumi obateka, bakumala. Olekera okwe gomba. Funa abantu kumi. Obama kumi yaga. Gubateke mnyumba yemu, abu bakumala. Naire kila okuda kubana baba antunga mbego mba. Aba anabo vete kamu senti. Baji amba senga amba sali zangaze kuno na dagala. Omusajja wa mugami yetino ya gara mazi. Najena gaa senga amba sali ze dagali ya sente meka. Na munga senga amba sali ze dagali ya nina nina weri mtuwa letano nina weri ya kumi. Wamusabi ya mazi. Najena gaa senga. Musajja wa mugami yetino ya mfuli zivula muze itaga mkoku wamvu wa muzi gejegejeko. Na munga amba kale ya gara kusika uba gogena genda weske. Na gama senga wandi yensise. Ni mula mula haka senta. Hakatali katono. Omwana oyo nakakwata nakejjalo okubakolera gwe bye weetaaga. Nagamba nti ekyo kiwedde kati aba ayitaayita nagamba nalabye bebika humani kano kalungi kambale. Kati woba tokamugulidde nakeeteekamu. Lwaki ejja gy'olina otamuwaayo sente? Ate akeeteekamu nze nnyumye yanyumye. Nze mmanyi. Teri sente entono. Omusajja yenna gye buva ne gye bujja gwe buli w'oliva mu mana y'omukazi nga towaddeyo sente tomuwadde wadde ekikumi. Manya ky'ekikolimo ekisingibwako mu nsi muno. Lwaki abakazi b'ewaka babasabire saala? Nafukamira ansi n'agamba tata abaana genda okole. Oyongereko ku bye tuyina. Lwa nsonga oleseweze emmere. N'abakyala abo mubatandika basasulayo ka sente. Ogambe nti buli mwezi omukazi ono afunayo ku sente. Waba takola. Nga lwaki musasula? Hei, banango okuzala kumenya, okubole zengo ekintu kizibu nnyo, okubabudabuda, bafuka mirabu lirunaku ne baba sabira, chituwale nti echo chechigali chomuchala chomuwade. Nyabu, agami nti omuchala ya ndibada sasulu omusala, okuzala kumenya, na ye nange menye kanga nkufuni sorubuto. Fedusigalewa kamo gende mkule muna atisasula. Okuva mu bujajjaffe, yese twajisangawo, nele biwandiko, biwandika anti, omwami, gwali kulembera omukyala. Obuvunaanyizibwa bwo kulabira familia yo. Omukyala alizaalanga abaana. Kati gwe byogamba nti semanyo omenya kanyongo kola ki? Nga nonya sente ze mu. Naye abasajja bwo pozo lu mwaka ki? Iri abiri mwena. Nga omusajja wa manga wano. Nga gwe wanyi tosobola kwerabirira. Ebyokwana biveeko. Ekyokubiri. Omusajja nga tosobola kweyambaza. Biveeko. Bwobanga tosobola kusasula uwebaka. Ebyokwana abakazi kola ki? Biveeko. Mulimu abasajja abajja nga bonna bakyuma. Tebamanyi kunaaba. Tebasobola yadde okwegulira engoye okulabika obulungi. Naawe ojjambo emira mu mirako mbu nkwagala nnyo. Mirako anti buno butonde si kunaaba. No, mukwano kankubuulire. Tosobola kujja kusanga mwana singa amasalizo mulanga wafanana. Ovudde eri n'ekigatto kyo. Kya 12. Ojja omuyimina mbu omukwana ogenda mu research. Chanyizo kubagamba. Abami guno mulembe gwa kola. Nyenjogero kuwe okuweleza message yena bavubuka abato. Mulekerawo okugwa mu matako gabakazi abakulu. Mugende mukole. Kuba kitubezawo ku nsi kuno nakwade tubirekawo kuba munakachi. Nakasente. Nakwade love weri mwino kubera mochi. Nakasente. Love yagula na sente. Kati gwata ina sente. Ebyo kuzina biveko. Chawandikibwa wa. Nti omukazi aliwe bw'omusala kubona njuliza nti ebitabo ebitukuvu byayogera ku maka omukyala omwami alifuna omukyala n'amulabira ne famire. Siula mukyawandikiwa kyonna kigamba nti omwami atalina sente takwana nga batabanga na famire. Lwaki mweze mukulembeza? Waliyo ekyawandikibwa ekigamba nti ffe tulirya ku ntuuyo zammwe. Oba okyakijjukira? Entuuyo ze ziriwa. Kwe kulekera sente z'emmere ewaka, kwe kulabirira ng'ozadde so si kwe kuwa musala. Kati ebyo bye bimu ku musala gwe njogerako. Omukazi ondekedde ez'emmere. Onyiriza nga nze senga mbasaliza. Kazigo kakatuusizza, akaviiri nkakozeeko, amatanganywa we njagalira. Ate kano ke ngamba nti bamuweeyo kakasaala. Nnina ebintu ebimu byessa kyasaasa wa mwami wange. Nga bitya. Nga pad. Abakyala bali eyo. Mukimanyi bulungi. Tiffe abakyala kati tusobola okusaba abaami baffe pad. Tetwagaana balaga nti tuli mu periods.
kati mbutagala balaga omukyalo oyo wandimuwadde nga omusaala buli mwezi omusaala ogwo gwatemako okugula pads kwagulako gulazi wipes kwateekako gulazi gundi zi tamponi zetukwesa fenga abakyala okwewala amazzi amakyafu kubanga fa abakyala b'omaka wenkera kumachanga ndi mukyala gundi ogenda kunneba kakamazzi ago buli saa gaddaga bondoka kuba tukwesa live kati omukyalo yateekeddwa funa omusaala nga ye ogambe nti kale buli mwezi mukyala nga ennyamuwa y'emitwalo 10 lwaki ku ssente zino ze nkulekera totematemanga keeza emmere 12 n'ofiisa n'osobola okuba n'ogwo omusaala gw'oyogerako ntematema y'ensonga lwaki nkugambye empaayo emitwalo 10 oba 2 agaabiri gannyambako okukozesa ebyange ebigwa tebiraze bye sitagenda kugamba abiri nga maze okuweza emmere kamba buuzeemu basajjamwe lwaki mukaluubiriza okuwa abakyala bewaka ssente nga bamalaya bemukwanya ebbali mbawa ssente anti oli aba mupi aba agenda era abanganguza n'agenda oli wange nnaku eyina ogimanya kyogamaze saakulekawo n'ogenda atina n'abaana ate nange nnyina abandaba nti ndi mupya nga naawe woolaba abapya nange nnyina abandaba nti ndi mupya anti gwe adde bakola nti olimpe negwe olina kuba wenka sitankuwasi nkugamba ekigambo kino gwe musajja gwe ali eyo jjamu empale jjamu empale ng'omanyi nti ne mukazi wo bagimugjamu katukomekkereza maama ne bw'oba oli mufumbe wange nkwambula wali omulala akwambula kyatteeka nga sinaddamu kibuuzo kyo kankubuze gwe ewakolekawo akameza ka sente mmeka kakaaga kasanvu okusinziira kubangula akawunga ne kabeerawo omukazi wamujja kyegegwa wamujjawa namujja wano mu kampani bwendeka akakaaga naye agateka gumu bbiri bino ebintu byakusheyalinga waba afulumye mu nyumba y'ogenda okukola onaku erya sente mmeka kisinziira nsobola okulya omutwalo omukazi wako muleketa nusu kakaga kanana ng'oli omutwalo ndesewa amanda n'emmere kati kankunnyonnyolemu n'oba olesewa amanda n'emmere waka enva zoka ekisimeke zikola lwaki senga amasaliza agambye nti buli mwezi omuwe sente wezzi nti nusu kakaga tasobola kufissaako singa onakoleka omutwalo nga gumu kitundu ewaka kitegeeza ettaano agenda zikola kya agenda zitereka wano eno asobola okugulamu munange byayogeddeko so mubereberefu okusobola okuziyiza abakyala bamuge okwenda ebweru kuba woolemererwa okulabira mukyalawo ngenda kwegomba akantu ngende nkakime wa jinguu okitegeera so jinguu aba alyo ngaasobola okumpa sente nga ggwe olema okuzimpa kitegeeza wonkuba omugongo bw'oti ngenagene wa jinguu tukimala mpeeki ggwe nawe okomewo oli amawolu bano abakyala bawagira buwagizi bwenzi kyendabye subscribe nga like nga tukyagenda maaso tusigadde mu bulango katono